Yeah, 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 Shine and Celebrate, programme ya fe, engazi, ekomyewo, nera na te, kuluno, ebaletudde ekintu kyanjawulo nnyo, ekintu ekikwata ku bakyala, ab'oku muzigo. Mujukira Shine and Celebrate, erimu comedy, mulimu amawulire, ne entertainment. So this time around, tuina comedy. Comedy ono, agenda kuba, mulimu okuyigiriza abantu bangi, abantu ababeera ku muzigo bannaye, ne mubeera ku muzigo. Ngati mwe wakitiibwa muyomba soka tuwe mba mulaba obuntu muno mbasaba mufunemu ekyokuyiga mulabe ngate we muyiga olwaleero luno komedi waffe gwe tugenda okubalaga w'abakyala abali ku muzigo abayomba abalwana kyakuyiga ki kyetufunamu twewa respect tweyagale okwewala ebintu ebityo Shine and Celebrate munyumirwe. Gwa kunamira nechi kazi kwa susu obyo esa wazi no kunama negwe chikazi kwa manyira wane uwo wali wakatwa ula nyabe ngala kumanyira wano ndi uwo nechi kazi kwa chya gale kumanyira wano ndi uwo chikazi kwa va wan sija kuvawo va wan sina jenda ga nechi kesa ngogenda nokoma nogenda nokoma wo nje kwagalia no msajja ga nje gale omusajja kwa mudu gavunge nje mwagala nje mwagala ngale gale ani yewe oli malaya oli manwe bakwata msajja omsiro Nechinoma ulikaselo bwenzo obuchijja. Ale elitwa elinja kakaja. Obwo mduga futiringa se pichi chimmanyira. Ya kukuba kwanti. Ale ya magulu agakono. Sabe. Ya. Gona nache. Okuba. Chima. Okuba. Okuba. Okubye. Chirabe. Gendo lope police bagela usibe. Atego. Chija chizunga chira. Okonya bwoni. Wakwa msi mjanga nokuwa. Ayi. Nyenda. Ale elimi. Sambira kulaje. Nyole. Ya chikani kankuba kubye bizimu chikaka. Ngaze wenyumidwa kibadde kisufu nnyo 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 kansubira temusese busese naye mufunyemu ekyokuyiga nze kulwange manjize ate nyumidwa wabula abakyala nina abakyala babiri abatusesezza ku show eno waliwo ono andi eno wabula oyomba oyomba ate ovuma baku training akuva mu buto oba kiri emabega w'okuyomba okwo n'okuvuma nze okuyomba kwange Director wange kyabampadde nze kyennyina okukola. Kubanga omuzannyi bwatyo gw'alina okubeera kye bakutendese ky'okola kyekinfudde omuzannyi omulungi nga onyumiddwa. Amannya agange nze Nakawesi Harriet. Nakawesi Harriet. Nakawesi mulidde muzannyi mulungi nnyo. Saidi eno ninayo wakungufu. Yamukubi. Yamukubi. Owange. Oli mukagolola. Kiki ani akutraininga kungufu? Ban traininga kuvana ban traininga kuzanya so chiche chiri mabeka wo kubanga ekintu okikolera ddala nze badde mayimu lwana bya ddala akisinzira kye bakulagidde okola kyo inokola okay yeah so eba talent yeah eba talent amanya gange nze nagawo ya Christine yasenga lye likola sente yes ye amanyikidwa nga senga bingi nnyo byazanya mujja mulaba omuntu bungi nnyo nga aloganga akuna maaso byonna you know comedy you know so mwebale nnyo kulaba amanya agange nsigadde nze Judith Brand K ku Shine and Celebrate mwebale kunyumirwa programu yange mukama bawomukisa